hikmatu lyaumu ekyokuyiga kyolwaleero ekyokuyiga kyolwaleero njagala okubeera bulijjo bwe tuba tukola ebintu bino tubikole nga ffe tusinga abantu bonna bwe tuba twagala okubeera abasinza allah twandyagadde okubeera abasinza allah nga fe tusinga we tuba twagala okubeera abantu abasinga okwewala ebyonoono we tuba twagala okwewala ebyonoono tuleme kugwa mu mateeka okwewala ebyonoono twagala tubeere nga ffe tusinga abantu bonna okwewala ebyonoono era we tuba twagala okubeera abantu abasinga obugagga nga ffe twagala okugagga wala kitwandibadde ffe tusinga abantu bonna obugagga naye ebintu ebyo okubituukako tulina kkola tutya tugenda kkola tutya tugenda kkola kiino wammanga nga omumanyi waffe hasan ebigambo bino biva ku al hasan al basari hasani lbasari nga naye ayina gyabijgya munjigiriza entukuvu mu njigirizayo obwannabbi entukuvu hasani lbasari gyakukunula ebigambo bino yagamba nti addi mafuturida alaika tuukiriza ebyo bye baakulaaliikako okukola bituukirize wona aba obituukiriza e takun abada nnaasi ojja kubeera nga gweosinga abantu bonna okukola ibaada bannange tutuukirize okukola ebyo bye batulalikako okukola ebyafarava tubituukirize wetunaba tukoze ekyo hasan lbasari atugambye takun abad nnaasi ojja kubeera nga gweosinga abantu bonna okukola ibaada hassan l basari n'atugamba nti nno wantahi ama nuhiya anca buli kyonna kyebaakugaana okukola kyesaleko kyekomeko buli kyonna kyebaakugaana okukola kyesaleko kyekomeko takun auranaasi ojja kubeera nga gwosinga abantu bonna okwewala ebyonoono twagala kusinga abantu bonna mukwewala ebyonoono bwe noonyereza buli kyonna kyebakugamba nti tokisemberera naawe kyewale takun aura nnaasi ojja kubeera nga gwe osinga abantu bonna okwewala ebyonoono nagamba nti nno wakna bimarazakakallahu beera mu mativu kwekyo allah subuhanahu wataala kyabaakugabidde beera mu mativu nakyo woonaabeera mumativu naye ekintu ekyo allah kyakugabiridde takun agana nnaasi ojja kubeera nga gwosinga abantu bonna obugagga ebyo byebintu bisatu hasana albasari byatuwaddeko enkola wetuba nga twagala okusukuluma n'okusinga abantu abalala bonna wabaaraka llahu fikum wajazaakum llah khaira subhanaka allahumma bihamdika اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين